Mukusaba okwabuli sande kutaketu kuveri kanane omusomba lozi ya subujingo. Awunikiride uru kwagala abantu kubamulaga. Omuchala avudde mutukula ku nsalo ya Uganda ne Tanzania. N'akatono kalina okujja okumukulisa olw'ebya mutuka kunga 2 January omwaka guno n'okwebaza Katonda eyamutaasa. Musumba nawulira mawulire yuko bari bagala kuguta busi. Kati n'ikinuma nnyo kati kyamara kunuma kaho buri gasera nze mpurira mbera ku TV. Injiri yaba kiro yaba misana mbera ku TV. Mutukula babera ku soldi. Babera ko ababera ko babera ko abatabera ko nabo bakuhakanya giye bari katinze ngukiririzamo. Amuletedde nkuka utemu supu ngagamba abadde tayinza butajja olw'enjiri eva ku House of Prayer Ministries International ekyusiza abantu. Mbade nzize ngo mfune ku mavuta ko ndi nibizibu by'amabanja amabanja gabo niwo rajyo gusasura sikurufiza aba fukamira genda okoma wanongo ova mu nyumba etegerekeka nga n'abaana bo buli kye bakola kira bo mukisa mafuta gonna gotofunanga gatwale mu linnya lya Yesu tulinze bujulizi. Mu bubaka bw'omusumba Bujingo leero akubiriza abantu okusigaza ebibagasa mu bulamu lw'onoofuna mu njiri eya God's Positioning System nga Katonda kuyimusa eddaala. Obugagga bungi koma, ente koma, ne feeza koma, ne zaabu full stop, era awo kali. N'olwekyo mulokoli tekirimu sitaani naka okubanga odiringira mu gold. Buli kyokola kiseeko omwoyo kitukirire si kukola kanagwera mweyo ng'abamu baddukidde mu basamize olw'embeera gye balimu naye nga balina kukyusa ndowooza yaabwe. Weewale okubeera ng'omuntu awulira obuwulizi naye nga tokola. Teekanga mu nkola. Katonda bw'akugamba nti va era naawe ovanga. Katonda bw'akugamba nti leka togamba nti ye mpulidde leka kyakuganye. Abamala gawasawasa omusumba Bujingo abawabudde ate n'abakyala n'abakalatira okusanga kwa kamwenyumwenyu nga baaniriza abaami baabwe kuba badde waka kukakana. Kumanya ogenda n'ofumirwa omuntu ate n'ofuna abalala bayingizaamu amagezi gaabwe tosiigako bintu ebyo ku mimwa obanga omwami waabyagala bisiigeko. Chwale mwandi badenga mwetegereza nnyo olunaku lwamukuba olwasooka kiki ekyaliwo. Kuma omutindo gwekyo. Ibulayimu jajja w'abakkiriza yalina embooko wisumiri wulabi 2:12 mukazi we mukazi mulungi. Abavubuka wakiri gumikiriza ne towasa mukazi lwa mbeera. Kamalega gena nechino munange chechikiriza. Kulokutano nga 12 July kwe kusaba okukuita mu kiro okufundikira kisibwe ekyomwezi guno kwotasanye kusubwa. So lwokutano lwa wiki eno tuina night prayer era naye genda okubanga esemba yo mu GPS muno. Night prayer ya kulwakutano luno eri mu manyi manji. Nyo Sunday ye climax eye kisibwe ku Sunday gena kuzo mwezi 14. Don't miss, please. Eto nyoba gwake Katonda agenda kukola. Munabudu Bujinga la zabatu kwa kubinene ulwa Katonda kubasa mobifo na basukurumia. If you are praying with us, when you read your Bible, you see God positioning people. Dawudi Katonda ya musimba. Yusufu Katonda ya musimba. Danieli Katonda ya musimba. Shadrach, Meshach na Abednego mukama ya basimba. Atenga abasimba ne waba wabaloza nti bangu bakumanyira ne bajjo ne baba gorokokerako mukama n'abalwanira n'awangula kati Katonda n'ateekawo neteeka tibaddanga mubba manyira. Mukusaba kuno abamu kubakkiriza bawadde obujulizi okulina omukyala owe Kabale yaddayo okusoma obusawo eyamaliriza emisomo. At my age studying with the young ones senior 6 and I get my degree of medicine and surgery. It was easy. The last day he said, you go and get the knowledge.
In fact, the knowledge was there and I was able to. To guide me so that I can also pass these exams and also my final exams that I'm also going to do in November. Because I also am planning to pursue the dream of doing bachelor's of medicine and surgery, just like my aunt and my dad. Naye that Saturday sajja kubatizibwa ne missinga kumbe nga simanyi Katonda alina kyafumba omusajja naye alokoke naye bwe yalokoka atende tujja wano ne baddamu ne batuwandika twabatizibwa lunako olwo twamala ebbanga nga tupangisa tulina abaana bakuze tuli mu muzigo mukyala anvuma ava wano tugende tuno bitonya akayumba wategekanaki tusooka tugula ettaka eryasooka ebudde ne batufera batuguza mpewo naye mukama n'abakwata sente baazi tudiza wadde nali nzimbyemu ennyumba ennyumba eno ng'etuuse ku madirisa ne bagimenya mukama ate n'atuweewalala mu kusaba kwe kumu ababadde baseeseetuse mu kukkiriza batudde obulokozi nsazeewo okulokokera ddala mugambe sangula amannya gange gave mbitabo by'obwavu gayingire mu bugagga gave mu kulemererwa gayingire mu kuwangula bya Ora Gabdiel Salute TV omunyo